Ekibiina kya FDC olwaleero kiwandiikidde Speaker wa Paalamenti ya Uganda nga kimulaga nga bwe bakyusizza Nampala wa FDC mu Paalamenti Ssemujju Ibrahim Ng'anda ne balonda omubaka wa Mawokota South Yusuf Nsibambi. Tekinnamanyika nsonga zaaviiriddeko okukyusa ono wabula ng'abasinga essira balisimbye ku ntalo n'enkaayana eziri mu kibiina ekiseera kino. Mu mboozi yaffe eyakafubo ne Yusuf Nsibambi yalondeddwa ku kifo kino asiimye gw'addidde mu bigere olw'ebyo by'asobodde okukolera ekibiina bw'atyo n'ategeeza nga bw'agenda okutwala obuvunaanyizibwa buno mu maaso. Sibadde na ludda lwenzo gavumenti mbadde mpakira kino kubanga mbadde nkiraba nga tewaliwo kintu kiyinza kutulema kwegatta. Tewali muntu n'omu agamba nti enkyukakyuka tagyagala. Tewali muntu n'omu amenye constitution. Bino ebijjidde nga waliwo obutakkaanya mu kibiina kya FDC wabula Nsibambi asuubizza okugatta abali mu kweruma ekiseera kino. Omubaka yalondebwa ali mu Paalamenti. Tulowooza nti ffe abapaalamenti tuyinza okukola bw'ekinjawulo. Era obuvunaanyizibwa bwe bamumpadde mbukkiriza. Sibukkiriza nti lwa kifo ne lwa buvunaanyizibwa nti tulina obuvunaanyizibwa okugatta abantu mu kibiina kubanga abantu erina gye bali batunuulidde enkyukakyuka abantu bali bubi beetaaga kununulwa tebalina kye balya kati okweruŋŋana kuno okw'ebintu ebitono ebizzeewo kulemesa enkyukakyuka gy'abantu gye basooka kati ndi mumalirivu era ndowooza nnina obukugu obumala okukweka omutwe gwange n'egy'abala bannange mu Paalamenti ne nkulira tulabe nga tuyingira enajja nankumu nga tuyingira e Katonga amakulu ago gonna tubateeke ku mmeeza ekiiko twalina omuyaga eyavudde mu kibiina tulabe ng'ensonga esigaddewo obumulumulu tubujjawo. Ono agamba nti okulwanagana okuli mu kibiina kino tekunnaba kuzibu okukkakkanya kubanga bonna bannakibiina abawedde emirimu abatannalowooza ku kivaamu. Omukulembeze yakoze endagaano n'enaale ebiriwo biri bya muntu bantu omu oba babiri oba basatu nze ndowooza obuvunaanyizibwa obw'enjawulo obutuwadde eddoboozi tusobola okwogera n'abantu kye tubadde tetulina mu biseera bibi eby'emabega. Nsibambi akikkaatirizza nga batalina ludda lw'abadde awagira mu nkaayana zino era nga kino kijja kumwanguyiza ensonga okugatta enjuyi zombi. Oweekitiibwa Ssemujju akoze bulungi omulimu ng'atukulembera mu kale naye mu kaseera kano ate alina oludda lw'aliko tasobola ate kubaka y'anaagatta embeera eno yeetaaga omuntu ow'enjawulo alina okujja agatta ababaka n'ababaka abalina obuddi ez'enjawulo tufuna tuteeke wamu tugende tulumbe ng'enjogera bweyogera ennaku zino enajja nankumi ne Katonga abakulu abo bakama baffe tubagambe nti bannange omulamwa gwa kukyusa mbeera ya muntu okuwa bulijjo tusobola kukikola nga tweyawuddeyawudde.